njagadde mutegere lwaki honorable Segirinya Muhammad ali mukomera olwatuuka honorable Segirinya Muhammad musajja musiraamu ngayingira ebyobufuzi gavumenti byote bibyo bya sente entono bya sente nyingi munnange ngasinkana mukwano gwe oba gwe yaleeta mukwano gwe gwebaita Hamu Kigundu oba ngumita Hamu Kigundu amis Kigundu nga mugamba la haji njagala mukono gwo kubanga ngenda kwesimba one njagala funding oba njagala ku sponsoringa sente ezo njazi kudiza nga mazo kola ki okuterera Hamu kye yakola nga atandika okupoka omusimbi nga gwa Segirinya Muhammad nga Segirinya akola byalina okukola nga munabya bufuzi unfortunately kabaka katonda nga mujamba nga Segirinya ayitamu Hamu Kigundu sente zino teyaziwa Segirinya nga mbuli anti sente zina azimuwa ko kikuku kintu ki iya muwanga bu sente Segirinya nga akola byalina okukola nga munabya bufuzi nga biyitamu olunaku lwatuuka nga sente zaakyo muleetinze honorable Segirinya nga amala okuwangula akalulu bw'amala okuwangula akalulu hona gundi Hamu Kigundu Hamis aita Segirinya amugamba jangu Segirinya agenda sinkana Hamu nga amugamba munnange nno manyi nti nina we njagala nkutwale olina gwe olina okusinkana tubeke ensonga ze twogera ku bintu bya ssente kumbe batwala Segirinya ono nga bamutwala tamanyi bamutwala mu motoka gye bamutwaliramu mwalimu ne Muhammad Nsereko eyeyitamu ewa Parliament wa Kampala Central bamutwala nga bamutuusa ewa Muhoozi Kanyirupama nga Muhoozi Kanyirupama muga nti ssente z'obadde bakuwa okukozesa zibadde zange na ye sente zino sikyazeetaaga kubanga nyingi kye njagala onkolere ekigambo kimu kiri bwe kiti njagala onkolere mission emu Segirinya nga bambuuza mission ki nga mugamba twetaaga tukuwe mission nga yakujja obulamu bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Segirinya yennyini gwe bagamba okujja obulamu bwa Ssentamu Segirinya nga asooka afaako eddakiika abasajja baategeera nti Segirinya atagenda kukola kintu kino ekituufu Segirinya ye tasobola kutuusa bulabe ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga abadde ebbanga ddene nnyo nga mukampeyiningira ate nga mwagala mwogera nga president we era asinga bangi abataayaaya munnange ekiseera tekyali busa Segirinya Muhammad ng'akola ki nga alinnya agenda e Netherlands gye agenda mu biseera ebyo nange baali bantadde emabega emitayimbwa emikono gikitawumira muwemba Segirinya bw'atuuka e Netherlands yali agenze mu ssimiro bakola mikwano gye bwe yawulira amawulire nti bankutte naye n'ateekamu amaanyi ge naye Katonda nga bwatabeera na programu ntuufu kubanga iye amanyi ki kirigenda okulibeera wenkya munnange Segirinya olwava Kampala ng'agenda Netherlands kumbe Muhoozi Kanyirugaba n'ekibinja kye kyaba mafia ne bategeka okutandika okusaanyawo bannayuganda mu disitulikiti y'e Masaka n'okuteeka entiisa mu bannayuganda nga bateekawo bijambiya group eno ya Muhoozi naye ng'edumibwa omusajja gwe bayita Kale Kalekyezi Kayihura nga batandika okussaawo bannayuganda naddala abaana abayinza lwa e Masaka nga batemaatema okwagala obattamu abantu abayitiri bere batta munnanga balobasaawa nga banoonya ani gwe bagenda okikwasa bo nga baga katugenda kiteeka mu Segirinya Muhammad munnange musajja mukulu teyamanya mission ki eyaliwo omubegaawo Segirinya nga ave Netherlands ng'akomawo e Kampala olwali okutuuka e Kampala nga bamukwata bamugamba nti gwe ne Ssewanyana mwe mubadde emabegaawo okukola ki w'ebijambiye bino nga bamukwata nga bamussa munda mu kumussa munda bamuwa condition nti twagala oveeyo olumize Robert Kyagulanyi Ssentamu nti yali emabegaawo okutema abantu bano n'ebijambiya era n'akabinja ke akabayeekera Segirinya Muhammad omusajja omusiraamu ng'agamba kafuuwe sisobola kulumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga bino tabimanyiiko naye kennyini bino sikola ki sirimanyi era nga Segirinya akola ki agaana nga wabeerawo akavuyo akaaliwo nga bazanyisa maama omuzannyo nga gumulemerera maama nebagezaako muwa ssente ne statement azikole bate Segirinya lezigaana essaawa zino we twogerera waliwo obukwakulizo baagala okuwa kya Segirinya Muhammad asobole okuba nti bamujja mu kkomera naye ng'omuzannyo guno nagwo munene gutya nabagamba nti ekigendo kya Museveni kyamutwala ekkongo waliwo ebintu bingi nnyo bye twamusuuza teyagenda embwa anoonya ADF wabula yali agenda teekayo obuyinja bulumirize nti bukolagana Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akwata omusajja wa Katabo Sivile emabega w'emitayimbwa era mu kintu kino kyennyini condition donors nze ngambye nti bagambye Segirinya bw'aba asobola okumiza Robert Kyagulanyi Ssentamu nti y'omu ku bantu abali emabegawo obuyinja obuli ekkongo bw'abayeekera bw'anaava n'asobola okukyogera basobola omuta abaana abatakyogedde then tebasobola muta naye nakino baagala kuzzaamu nnyina asobole okukiisa omwana ono okukola ekintu kino Segirinya kyagaanye era kyenva mbagamba nti yenna omuntu ali eyo njagala okugamba asabira nnyo Segirinya Muhammad ekintu kye yakola kya buzira nnyo abantu abasinga obungi asobola okwewussa najja n'agamba nti nze munnange kasita neefaako bumu kanyede nkola ekintu kino Segirinya yagaana okulya mu Robert Kyagulanyi Ssentamu olukwe